Oh, abeno. Jemuli. Muzeyi. Wangi. Okomyewo tulabako. Size kubakyalira. Nonye sente. Osiri otya muzeyi? Gendi. Oli otya? Gendi. Ononye sente? Ate sente zaki? Sente z'ennyumba eno. Sikumanyi nakumanya nze. Tomanyi? Muzeyi. Wangi. Nsijukira nga wajjako wano n'onsangako wano. Nze ndi mukyala wa Kikenigeto. Kati Kikenigeto tali luddawo? Taliiwe yagenze ku mulimu. Nze nonye sente, njagala sente zange mumbuzabuze ebbanga ddene. Ez'ennyumba? Tozifunanga? Sizifunanga. Muzeyi. Kasooke nsibewo. Sooka olindeko muzeyi. Naye kaakati luli wali wakavaawo ne muwalawo najja. Kati oba sente yazitwala? Nga saaziraba. Tiyazimpa. Naye ate luli muwala yajja wano nga mukambwe ennyo nnyonnyo, si muwala we no yajja wano. Mwene ngoba muwala wange yajja nze saazifuna era sizirabangako. Oyo muwala we balina okuba nga bamuwa sente zo. Tebaazimuwa singa yazireeta. Nze nazimba ennyumba eno kumponya bwavu. Ennaku ennuma ey'okugula kasukaali nkaddiye sikyalaba kyenfuna. Olya? Ate ng'ojjayo. Njagala kubasibirawo kanteekeko kufulu kwe munaamanya nti njagala sente. Muzeyi. Soko. Muzeyi. Wangi. Muzeyi beerako wa kisa. Amazima ogenda kusibawo sooka olabe ndi mukazi wa lubuto. Kati oyagala kunsibira wabweru ndagewa. Nkoze ekisa ebbanga ddene nnyo. Ebbanga lyengumiikiriza lingi. Kati ate omwami taliiwo kati onsibira wabweru. Anajja. Bw'anajja nankubira essimu. Nkwegayiridde muzeyi. Nedda. Kale ebeerako wa kisa muzeyi tonsibira wabweru. Nsibira wabweru. Kubanga nze ennyumba zino nazizimba ngule kasukaali mu bukadde bwange buno zimponye ennaku. Naye kati mumbuzaabuza mwanazireeta nga nzija nzigulawo. Muzeyi. Ati noyenda kunsiga heeru? Nakusiga heeru. Waakiri wandibaddeko ow'ekisa n'ondeka waakiri mu nju. Muzeyi tolaba mbeera temujja kulumwa kubanga kaakati bw'anaakusanga wabweru naye n'atuukira wabweru ajja kulumwa aleete sente zange. Muzeyi akirikwera eby'embabazi. Kyalisima nga mbonaabonedde wano leero. Ab'engoye baabo bagala kunnyambula ate Katonda nzigalidde wabweru. Gwe ssebo ogaggawale omulimu gw'obuzaalibwanwa ogwoguleko olw'okuba ofunye ssente. Nina okuddayo okupima abantu. Kati nabo balyeyo banninda. Ate kati birabika bigezze byonna bigejjulukuse ntebirina bambi abipima. Bambi. Nina okuddayo bapima. Kati n'abantu olinza okuba bali abo nga banneerabira. Nanduutu. Maama nga minzaani ogikedde. Nkedde ne ŋŋamba siyinza kuddaano kutuula nga minzaani weeri. Kyogamba oddayo kupima bantu. Ngenda kupima omulimu gwa jjajja wange mangali tamale gagusuula ntyo olw'okuba nafuna sente. Naga amasuuti. Ate kati amasuuti ngagalira. Kakati ogenda kupimira sente mmeka akabeeyi? Nanduutu. Ate alina 15 teyeepima. Leero mizaani ya bbeeyi. Nkusekeredde. 15? 15 ziki? Kati nno nkubuulire. Bw'eneeba nga y'ebbeeyi gy'ogenda otambulira togenda kufunayo yadde n'ogu. Ate ntya Nanduutu? Abantu bamanyiira nnusu 5. Tewali agenda kukwata 15 mbu yeepime. 5 awo ojja kusobola okunnyuka ng'olinayo kasente. Jjukira abantu bagenda kulaba bakutya wenna oli mu masuuti. Olina bapimira nnusu 5 okuggyako oli gw'olaba nga ayinaayinamu. Oyo ng'omwongerako 10 ng'omupimira 600 naye nga nnusu ebyo 5. Ewe ogamba 15 ojja tambulira bwereere. Nusu 5 mbasesizza nnyo. Ate kwessa kyolooza abantu balina sente. Kati bw'ogendera mu masuuti kyova bagenda kulabira mu ttulu bali abalina sente. Bagenda gaana okwepima. Bwe banakulaba ng'oli wa wansi. Awo abakasitoma ogenda bafunanga ate bangi baagala nnyo abantu abali obubi. Naye kati bajja kwebuuza Nanduutu. Nanduutu. Gw'omugagga bagenda Nanduutu. Nkuyisa emirundi emeka. Ekintu ky'essuuti kyesonyiwe Nanduutu. Ekintu eky'essuuti kyesonyiwe. Olaba Nanduutu kanso yantwala ne bampima ne bantungira essuuti eziwera nina essuuti nnyingi. Gwe maama oyagala essuuti nzireke.
Mama, amasuuti oyagala ngambale nga ndi mu ttaka banziise. Nedda maama, ekyesuuti kireke. Tokyogera nako. Nina okwambala essuuti zange. Ku masuuti ge nina Nanduutu, nange njagala okutambula nga neeraga. Neerageko. Bagamba akasajja kaako kakapiito nkalinamu ku ttooke. Gwe maama oyagala masuuti ngaleke. Nanduutu olaba nze nali nyambala nga sinyuma. Naye okuva bwe natandika okwambala amasuuti buli bwempita baŋŋamba kapiito. Onyumye. Kati oyagala nga veemu maama ndeka Nanduutu. Nange njagala okweragako. Oli mutuufu. Kaneeragako. Nani mulamu? Bobi. Nani mulamu yagwidde ddala eddalu. Mulamu. Ne Robi natontegeera. Tosanzijjukira nti nzere ekyo. Jjajja Ddungu ayizze. Nange mulamu. Abajjako no kasasiro. Nzere ekyo. Bino biki byo teka mbikujjeko. Mulamu tugende waka. Nange. Mulamu jja tugende waka. Obwedda tukunoonya. Neno yonna nsobi ya senga. Banaye basenga yabaaki. Senga akusobera. Wano namugamba tumutwale mbo wa pastor amusabire yagaana. Singa twamutwale wa musumba singa yawona dda. Abula senga awoza kimu kadagala mbwa muwa kadagala. Akadagala wuno yateddemu kati wuno kati ali akasasiro. Mumpe enkoko yange. Mpe enkoko yange. Neba nange senga ate senga ekintu kino eddalu lya Robi nayinza oba alimanyiiko. Lwaki yagaana we tumutwale wa musumba? Bino ebidagala byasiibanga amunaaza bye bimutuusizza wano. Robi nasula kasasiro nkutwale waka. Sula kasasiro. Bannange ne mulamu. Ye kati ne senga nabo kati nzo n'omulalu sigenda musobola mutwala nzekka. Naye musamize nija naawe. Kamala okwetegeka. Ngenda musamize wange. Nange Robi nanze sula kasasiro nkutwale waka. Ndeka Robi nanvaako. Ndeka mulamu. Robi na Robina tagenda Robina. Naye ng'okkiriza abantu bapimira 5 ne 6. Ekyo kyonzikiriza naye ekyesuuti kite. Kyesonyiwe. Kale. Kakati kapiito. Nange njagala kola. Kanso yali agambye kali karuumu. Osobola okunteera mu business yonna nenkola. Ate nga nsobola okukola ebya saloon kuba mamange yampeererako ebyenviiri. Naye lwakuba tebantikkira saamalako. Nga nnyinamu bye mmanyi. Oyagala mulimu gwa saloon? Nze ebyenviiri nabisomako mamange yampeererako. Ne mbisoma mbimanyi. Naye Nanduutu ekintu ekyomulimu sandiganye naye omulimu ogwo ogw'esaaluuni abasajja tebakukwana. Bannange kapiito. Sajja bayinza okukwana. Kapiito olaba nze nasalawo gwe wekka gwe njagala. Kapiito naye tunula olabe musajja kyasobola emize gyange okuggyako gwe wekka nsobola. Kwegamba nze kaagisobola. Gwe njagala. N'okuba n'otimpula. Nekirala Nanduutu mpulira abakazi b'omu saaluuni abo babeera n'eŋŋamba nga bakola eŋŋamba mu saaluuni eyo buli kasitoma ajja olumala okuvaawo ne bamugeya ne bageya ab'omukubo ne bageya ani. Ojja kuyiga olugambo Nanduutu. Nze ondaba siina lugambo nze si bwe ntyo bwenkola. Ekisookera ddala singa nali wa lugambo singa bino bye tufuna obutakkaanya n'enkukuba singa onsanga ndi eyo mbinyumya. Naye ensirika nkuuma ekyama kuba kyaffe kya babiri kya mu nju. Lwakuba oluusi nze aba ayagala obyogera. Okiraba?
nange ntandike waakiri okukola oba ng'oyingiza nga nange bwe nnyingiza. Ekya saluuni kiri oke. Ngenda kikukolerako. Ogenda mbikola ku kapito? Ngenda mbikolako. Ate kati ekirungi Nanduntu nti gwalina piini ya banka. Oli waddembe okugenda mu banka n'ojjayo ssente n'ogula buli by'oyagala n'obiteeka mu saluuni. Banenga neyanziza mukwano. Bane kapito. Ky'oyagala kyonna gwe gula teeka mu saluuni. Nkuwadde beetu. Kola ky'oyagala. Banenga neyanziza mukwano. Kola ky'oyagala mpozi n'ekirala Nanduntu. Olaba otya saluuni eyo olaba otya bw'ogituuma erinnya nti Kapito saluuni. Ate nga y'abakazi. N'oteekako nti Kapito saluuni. Kiba tekisoboka erina kuba Nanduntu saluuni engeri gy'eri y'abakazi. Okay. Ate bw'akyasinga obigatta mugamba nti Kapito anti Nanduntu saluuni. Nga kulaba we nakikola naye ng'ekya Kapito kyo tekiba tekijjirako. Abantu bayinza olowooza y'abasajja. Egamba sisaanako. Teryetaagisa. Ng'ate ssente ezigenda okugikola zaali za jjajja wange Mangalita. Wabula bannange. No Nanduntu kansalewo ekyenkomeredde. Saluuni tugenda kugiyita erinnya Mangalita saluuni. Nsobola mujjukirira okwo kubanga ssente sirika nkunyonyola kubanga ssente ezigenda ogikola zaava mu ttaka eryali ejjajjajja Mangalita. Ekyo kyekitasoboka. Oli yafa dda mufu. Okomyawo teeke mu bizinensi. Yafa naye nga ssente zigenda okukola saluuni twazijja mu ttaka eryali erirye kati gwe kyogamba tekisoboka. Tekisoboka. Nedda Nanduntu nsazeewo kyenkomeredde. Waakiri tugituume Kapito Nanduntu. Naye Nanduntu olimu amagezi. Ettaka lye twatunda kuko ng'otandise okuweera amateeka lya jjajja wange Mangalita. Gwe maama oyagala kuligaana. Oyagala ligaana. Nsazeewo Nanduntu saluuni kugenda kugituuma Mangalita saluuni. Oba si ekyo kugireke. Nyabo. Banji nnyo. Sibeta nno nyabo. Gyendi nnyo. Ogamba oti. Ndi oli wa kuno? Nze ndi wa kuno ku KIRIBEDDA. Osanga ono nnyamba. Omanyi mbeera ewa kanso. Ono kansala owaffe ow'oku KIRIBEDDA Richard? Nze agi muva Bulaaya. Wamma kasikini nkalaba. Wabula munyirira ewammwe. Akasusu ka mama waffe. Banna ensanyu neesiimye okukusanga osanga nange bwe nnaakuliraana naayerukamukko. Omanyi ndi ewa kanso. Saagala nnyo bakaluubiriza obimanyi naawe kati wano wentuuse gino emyaka. Nina okuba nga ninako neekolerakoko neefuna ku 10. Kati nnoonya byakukola ndabike nga nange sibakaluubiriza. Naye gwe omukyala anyirira bw'oti. Wenna olinga bino ebinyi ebigudde mmata. Oshana na bushana nyooti. Be bano bulijjo bwe bagamba bakuyiwako amata ne baganywa. Onoonya mulimu ki gw'onoosobola ku KIRIBEDDA kuno? Omulimu gonna gw'onoofunira nja gukola kubanga njagala kubulizabulizawo paka ebintu byange olwe binaakutuka. Ezo enjala zisobola okukola ezo? Nja kukola. Kati omulimu gwa nnyinza okuwa okubuulirako, nina omukyala ayina saluuni. Yandyetaaza omukozi. Ebya saluuni oyinako obimanyiiko onoobisobola? Ebya saluuni g'amazima sijja kugamba nti byonna mbimanyi. Naye nina byemmanyi ng'omukyala. Okunaazaamu n'okukola make-up nga nze omukyala era nga bwondabye bya make-up mbisobola bulungi. Onoobikola? Ebijja bikola ate n'omutwe gwange gune si gwe guli awo nti bano nga baddofa batakwata.
nze wiiki emu mba nkute bye mba simanyi. Omanyi kati n'ekiyinza okunneeraliikirizaamu lwakuba munnaaye abantu abamu kati nzuuno nkulabye gusookera nkuwadde lwakuba nti kansala obatwala ku mirimu n'atandika okutuuka eyo n'akola ebitajja ne muddamu kusosola njala kati ate nze aba yakutwala mba nswala. Olaba olumu muba munoonya emirimu nga mukayita akalimu naye olumala okugifuna bwemuti ng'olwo gufuuka ogulimu. Nze olwo yakutwala nze mba nsigaddeko ekiku eky'okutwala. So nze njagala nkutwale okole by'olina okukola oleme kunswaza. Oli mutuufu nnyo mu ekyo naye nga bw'olaba kanso nange bwendi tulina kye tukyusa nnyo kyamaanyi kiri awo. Nze kasitonga kasa kuba gwe omulimu weeguli nkutwalayo ne kati katugende nkulaga omukyala ebiddirira bannange nga nneesi njagala mawulire malungi gokka nga nneeyanziza saagala byakunswaza bannange sisobola kubanga otuuka ebwo okola ebitagasa omukyala ajja kutuuka mbuuze nakulondawa. Oli mutuufu njagala okole gwe ate buzibu ki obadde ki mwana mpulira lusujja lumpiseemu lusujja lukuyiseemu nze wabula jjayo n'ebigere neetuulireko vaayo kati bwe weebaka olwalo n'owona nali mmanyi mmwe munnaaye abalasita abakubwa nekkayaga temulwala. laba bebi ekyaddala naggamba nti ebyo nabivaako sikyabikozesa. wafunye eddagala era mbadde nninda ggwe. munnindako kinze njagala onfunireyo kasente mala okugendako mu ddwaliro mullo. gwe ssebo wano wanyumizanga nti omuziki gufuna sente kati tolinamu yadde sente sobola okujjanjaba ki ekyagano onnoonya omulimu. wangi ssebo funayo kumpeke omireko guleyo panado nga wa 1000. anti ekiriwo bebe siinamu yadde ataso. kikyotegeeza tolina yadde ataso oba gweoyina ogenda ongulizeeyo oba ompeeyo nze ngende mu ddwaliro ngula amakerenda. nze nkugulire nze nange siinamu ssente singa wanoonya omulimu eyo tebyandikaluubiriza singa agenze dda mu ddwaliro ne wejjanjaba sigenda kuguliranga mmere nkugulirenga n'eddagala ng'olwadde. anti siinamu wadde ataso. nezigula empeka oba panado tozirina. ekikulu pepe olaba ekyaddala omusujja gunnuma tobisaagiramu. nyamba atirisiti nfuna ezigula amakerenda mulo sobola okugira naye kati mpulira muno mwonna joints zikutuse mwana. omuziki guggasaaki nagamba noonya omulimu nagamba weesonyiwa ekikenigeto n'omulemerako ngoza sinaye wemba naye tukuba omuziki ne guvaayo omuziki guba gutambula bulungi kati sente ziriwe zikutwala mu ddwaliro kubira ekikenigeta ajja kutwala mu ddwaliro oba kuwa sente. ekyaddala olaba siinaako yadde ka airtime nandimukonyeeko naye oba oyinako sooka ompe mukoneko. olaba obulwa ne airtime ku ssimu musajja wattu oli bubi. naye mbadde nkusaba gweoyinamu akajja. ekituufu siziina ez'eddwaliro ezo zo siziina yadde ezigula empeke oba ofafa. alo mama sireta no mama iye bulungi muje balekeeyo muli bulungi bwe bulungi omwana mulungi bwe bulungi naffe eno tuli bulungi tuli bulungi nnyo tulya bulungi ebyokulya byo ebiri mu bujjuvu lwakuba tebaagala kusasula tebaagala kusasula omukyala tayagala kunsasula buli we musabako ku ssente nga ŋŋamba agenda kunsasula za mwaka ate nga kanso yalabika azimuwa naye mukyala we tazimpa. Mama kali akasente ke nakuweereza kakolera bulungi? Kakati mama ensonga enkulu enkubizza essimu wadde tebansasula mbadde ninawo akasente kange ke nalonda kati nga njagala onfunireyo atunda booda mbadde njagala bugulamu booda onfunireyo agitunda
tugigule then nanagivuga iye mpulira mbu basasula mutwalo buli lunaku njagala ya bukadde nga 2,600 ye mama iye woba omufunye onkubirako kale mama gwenya sokompe kawana obadde noonya simu yange nga sigiraba mu kisenge yonna neetinkudde sigiraba kumba oli wano okukuta naye oyogera ku simu yange Rita bulijjo mpa ku simu yo netekako ya time netukuba nga tukwatagana bulungi ati twale tukwatagana naye kati kimanyi tetukyakwatagana okitegeera nze ndi wawano gw'oli mukomba box olina okumanya woogwa toddamu okukwata ku simu yange Joan mpozi ng'olina kyonjagaza mbadde nkubirako ku maama wange era agambye agenda kuddamu ankubi maama wankwatirako wo nyabo nze njawula abanzaala maama wo tankwatako okitegedde maama wo tankwatako nze nina owange owo siye wange baawukana kati kimanye kuva na lwaleero siri mukwano gwo tetukyakwatagana okitegedde ate n'ekirala oli mukomba box nze ndi waawano kati temanya enjawulo eri awo okitegeera gwe kyoba omanya wano tokola mayinja bakusasula owulira woba oyagala okubira nnyoko kwata ku sente ze bakusasula ogenda ogula essimu omukubire naye nze weesonyiwa essimu yange mpozi ng'olina kyonjagaza tokimanyi ti mukyala kanso sente zange ze bamuwa tazimpa ate ze binkwatirako wa gula essimu eyiyo kuba wano bakusasula nsuubira tokolera bwereere ebyo bizibu byoze sagala kumanya gwamanyi n'okumanya ebizibu testi nyambo mpempeke nsobola okubeera n'amaanyi akasente bwe kanajjanja kuddizaawo ezo sente z'okwonoona sizirina gwa akasente ogenda kajjako ogenda okunziriza naye omanyi ekiriwo wali emmanga waliwo akaluluuza genda onogenogeko ogatemuko neekubuno bumakaayi oyengere wamu bijja kukuyamba naye nze ezeddwaliro sizirina bebiyo ekyaddala bw'oba osobola ngendera wali emmanga obindeetere naye nze mpulira siina maanyi mwana wangi ssebo oli mukuntuma nze ngende nkunonera eddagala ssebo wonaamalira okuwona nga nze sifuuse mukozi wo we ssebo situka ogende sigwe mulwadde kale nja kukikwasaganya olaba ekiriwo bebe mpulira enkalamata ennuma atisti ngulirayo ekyokunywa kijuyisi wangi nkugulira ki funiyayo ekyokunywa ssebo ezempeke panado zibuze nkugulira juyisi oli mukwoya obuliddwa ezigula empeke kati ate oyo ya juyisi nze nkugulira era otegeera bulungi okugali amazzi g'akadomola bwegali bulijjo sigwa gafumba ekyaddala n'ekiyala kinnuma kati oli mukuntuma kufumba ngene nkufumbire wangi ssebo singa oŋŋambye nti mpa sente z'okufumba ezo nyangu mba nja zikuwa naye ezo sente z'okuyiiya nti nze nkuyiiyiza ekyokulya nkuleetere n'erizza erinnyoga nga ali mu kadomola waliwo amazzi nazo sizirina n'ebyaddala ndi bubi nkulaba nange nti oli bubi naye singa wali okola singa wejjanjaba naye toyagala kukola munnaye omuziki gwe wayimbanga oguvaamu sente empitirivu gukubeererewo kati sirinaamu ezo sente zakula juyisi ez'okwonoona okitegeera amazima ompisiza bwoti naye manya omuziki gwo ndi mulayini essaawa yonna akajji keggula era bwe keggula bebe kale mu kaseera kano ndeseewo naye manya ndi muzirayini ekyaddala eby'omuziki bya ddala ndi muzirayini tewali buzibu nze sifuddeeyo kwefubanga bw'osobola olaye ng'osobola okuba nga weebeezaawo katulabe tewali buzibu aba mbigira ogenda ofune ku makaayi wali n'omululuuza izelo otabulatabulamu ebiwera n'ofuna kyekikubeezaawe owulidde